Oba Nimrod yafa kino gift of kaddo. Simanyi. Naye twali ku show nene ya Weasel. No, it was a very big show. Auntie, yes. No, omanyi kino kanti bagambe bannayuganda. Buli muntu yenna avaayo okufitina Weasel nga wali omuvumyeko. Kitegeeza oli wa mutima mubi bubi. Okola otya? Buli ali mu kugezaako okwagala okunojjola ekibi ku show ya Weasel. Oli mubi bubi kubanga era gwo omu ku babadde bavaayo omuvuma. Kumbeera gy'abadde oli mulogo bulogo. Oyinza okuba olina ekizibu ne promoter. Naye bulijjo abantu ba Remax ku shows nga osobola ati kati Weasel abantu bagezaako okwagala okubikka the fact that Weasel his show was sold out. Bakuba. Oba okitegeera oli najja n'atanga okunojjolayo ka Piero you. Ne boogera ku ani ataya ye. Ne mudda ku ataya naye nga ddala nga tonayogera ku ataya wayogedde ku the fact that Weasel mu bwa Weasel bwe mbadde mu buyita mu bwa Weasel bwe mwayogeddeko nti n'ekifo almost yagobye. Omanyi sagala kulabikanga mulogo. Wayogeddeko kunno nti Weasel yazze ku stage ng'ali yekka yazze n'aperforminga bulungi nnyo. Wakyogeddeko ekyo nga tonajja mu gundi ya Piero you. Over the weekend agenzo kulanga abantu nze nali sikalabye nakalaba. Aka brand akali. Nze kuba nali ku VIP awo. Saabira baze nali nze kulaba Weasel nga azze kuyimba. Era nenkabano kabanga Weasel ayimbira ddala bulungi. Kati ate abatasasula mwe mwatulaza aka Piero you. Ate baaliyo. Omuntu era yalina obudde obwo. Naye. Sure. Neyo ani ataya bambi ngobudde ka Piero you. Awo ko abanoma. Bako agamya naji ya chikopi teyakyusizaamu yadde. Naye byonna ekisinga obukulu nze ndowooza yange eriemu. Kyakola dda mikolo. Bakikozesaako dda mikolo. Kati musajja tubamuwadde na kiwe. Genda wamoyambaleko. Kati era odde ku Weasel okuba ki? Sajja kyatukyalukana nekigamba this is my best night ever. I can now say happy Merry Christmas and a happy New Year. Era odda ku Weasel wala abantu betulina okuleka. Uyambala n'ekigoye kya Merry Christmas. Ngoddera ku Weasel ng'okuba kati Weasel okuba muki. Okuba muki. Mutuggyeko obulogo. Why? Yageze na ka vacation. Okuba Weasel okuba muki. Soka gombuulire ebyaliyo. Goni smart. Weasel tumuyoze. Simanyi bane mulekera okuba Weasel. Weasel tukuyozayo. Piero you kisinde ekiri mu ggwanga namwe omuyina ebisinde ebyammwe. Ekyokuyitibwa yagenze wa Weasel ng'agenze lwa byabufuzi. Naye tekimuggyako kyakkiririzaamu. Ekyokubiri teyakubiyeko na ku ndulu ya Piero you n'egyo. Gamba ne mukulanga nti tulinaako kisinde kye yali yeesigamyeko. Wakinamya oti amwavayo ne mumulumbe yakkiriza kivulu kya Weasel okuva ku saa 6 paka ku 8 gye kyaggwera. Nga wa NRM ali ku muzeeyi tova ku main. Oba ontegeera. So temutandika tuleetera buntuntuntu bwammwe buli omu alina enzikiriza. Nze omuntu alina enzikiriza nga tayingiridde mu y'abalala. Weasel tutulinayo comment ye ng'alina ab'opposition baali. Nze ate kankubulyeko kale Saymore kino kankyogere wano w'okyogeredde. Nze saagala muntu okay, we are not saying that some people tebalaga nnyo ntino za politician. Naye omuntu atalina nzikiriza ng'ama mu politics olina woogwa oba muli wankwe. So Weasel bavuma muntu azze n'ovuma ali eri n'ovuma go what do you believe? Mutulekere Weasel waffe. Ani gwe tulinayo muyimbi yekka. Saymore kyali ku kivvulu. Omanyi naye weeyagala osukka. Obanga oli kadame yayibayiba. Nje byeye. Njiikayiika. But anyway, I was happy for Weasel. Kubanze nayingira mu ssaawa 2 nga abantu tebannawera. Nzigenda wera ssaawa 3 nga kakubyeko. Kunze nganze if somebody works hard omulimu later on amaanyi gene galabika mu bantu. Kinzizaamu amaanyi. Naye gift of kaddo ajja ku stage okwo. Kati bajja ku stage. Simanyi waki ni mulodi agana. Olumana ali amaze bbanga kinga talinya ku stage. No naye ng'abayimbi abagudde balimu oluntuntu olw'okwagala okulwana. Oba okitegeera. But still n'okumugana okuyimba ate mega hit naye yali nsobi nga bayimbi babakkiriza okuyimba. Yes, nsaba ekintu ekyo. This is an artist. Akoze music wagenda kubira ebbanga lyonna. Ate era banne, you people, if we are here to help. Nga bwe twagamba tugende tuwagire Weasel.
whether mukkiriza nti ana believe nga but fe tumuwole ebbanja eri okumugamba oyina okyasobola okubeera omulamu we love you there's something n'oyo omwana gift of ate ng'ovudde ne kwekyo olaba abayimbi bemwajja muleeta nga bapcoming abayimbi ebimba ebitanyuma kubanga abayimbi jjukira balwawo okujja naye nga omuyimbi nga bamwadde ennyimba bbiri nga agwana oluyimba olwo lumu naye gift of kaddo ng'ate ne mulamula good life mwali ennyimba esatu teziba ki mean the fact that bambi namulaba ku stage sali okushow the fact that namulaba because nali following chine engeri gye kyampamu amaanyi nenga okay this is beautiful bayina abantu bambi bazo kusiba ate nakola enso ate ye nakomonga yagala okubakinga Weasel ate nga mukubakingiza yagala okusharinga stage ne Weasel olunaku lwalirwa Weasel Weasel wava wadda kanyama yamukwasa omukono gumu ngenda okuwulira nga agudde mu byuma ngenda obuuza enkera nti baamukasuse bambi don't so kati naye nga as a struggling artist he has his issues oba ontegeera naye mugundi eri esooka bambi ey'okustopinga music we kyonna kyayogera ndi ku side ye baali balina omumuleka kuba waayimba looya n'ayimba akaddakawo yali abuzaayo kimu traffic man officer kati we tuba tuli mu memories of good life traffic man officer zezimu ku nnyimba zotasobola kunojjola kukola ki kujjawo kubanga ze nnyimba bebaana good life balinga ngegezezaako okuleeta so naye nga above all sho yali nnungi ebirala n'ebyalimu zimanya promota baali bamubanja bikoze bitya kasite kivulu twayingira ebyo gwe nga yasasudde ssente zo bikwatira ebintu bye twetaaga ng'ekivulu kiganye ebyo mubireka abakola olugambo babikole but wano wayingidde bulungi security yali weeri ne share happening n'okuddamu okubategeeza basibo ne bannyabo tetubaagala batunyiiza ne Mayanja family bakyali b'amaanyi mu music industry eno tujja katubanyigire bunyigize tulina kyabbakolera olutambula mu ba celebrities